Kenzo Musuza nze wa semana mu jibali ko Eddie Kenzo Musuza avudeyo na alaga na tunyonyola chichi echa mu inspiringa okufuka international okusinzira ku Eddie Kenzo. Eddie Kenzo agamba nti olunaku lumu bwe yali ayimba yafuna omukisa n'agenda ke London. Bwatuuka e London yeewuunya okulaba omusajja omufirika omuvubuka omuto omuto ddala omwana mulenzi Wizkid omusajja omu Nigeria ng'ebipande bye billboards ze zibunye London yenna olunaku lwe yategeseyo mega concert nene. N'agamba mu butuufu ono omulenzi alya mmere ki, asula ku nsi ki, wa myaka emeka, alina amagulu ana, alina amagulu asatu, lwaki ye nga Wizkid alina ebipande bino byonna byonna ebijjuza London yonna? Kiki ffe ekitugaana nga Bannayuganda okubeerako n'ebipande ebifaanako ng'ebyo ono okusinziira ku Edrisa Musuuza Kenzo? Kenzo agamba kino nno kye kyamuwaliza, n'agamba ti nyabula nyaanya, bwe nadda e Uganda njagala nkole nnyo nange nfuuke international nga mwana mulenzi Wizkid. Era bwatyo Kenzo agamba nti okudda kwe Uganda kye kyamuwaliza ng'amaze okola ebipande bya Wizkid byalaba e London, byalagiza okuba mega concert sezo, n'agamba Nigeria kwa sinu kubia neba na abantu. I have to work hard as Eddie Kenzo. Nange mfuwo kulaba nti mbutufu, banjo gira kombi ya fayo, nti mwana mwenye zedi samsuza, ya kola chino. So Kenzo agama nti, chia labi London, checha mwaliza, checha mfosinga, naga mati mbutufu, nino kude Uganda, nange mfuke one of the biggest exports. Nange mfuna amanyi, ngene kube Dakar, ngene kube Guinea, ngene kube Colombia, ngene kube Abidjan, ngene Congo, pako inatuka. E London nga nange bantegekera. Era bwa kyagamba nti yeebaza Katonda eyasobola okuwulira essaala ze enidi, n'asobola okuba ng'akikuba n'akiteeka we yakiteeka. Awo ni wetuli. So n'olwekyo Edrisa Musuuza bwatyo bwatugambye ku nsonga ezekuusa ku ekyo, and indeed he has done it. Awakana wakanene Kenzo, ekintu kino Kenzo akikubye era n'akiteeka wakiteeka. So kirungi nnyo okuyigira ku bannaffe bwe tubayigirako ebyo nga Kenzo bye yayigayo than okubeera kwete ne mulabirako obuseegu. Yigira ku miyimbi okweyagala obeera omukazi kati nga mwababa Bashiba, yigira ku ono omusajja yayimba ndi omukyalo bamuyitani ono waliwo n'omukyala baze okunywa na wano yayimba Africa yemyaledi, yigira ku batiwa Savage basimi n'abalala goberera ekyo Kenzo kyeyagoberera naye n'asobola okufuuka kyafuuka. Sabitogera Kenzo alina kapasiti etuula ne Wizkid ku tebo ne banyumya business. Kenzo alina amanya gatula ne Diamond, Kenzo alina amanya gatula ne n'abasajja okuva ba Super Prince, ba Slim Prince, ba Pato Rankings. Alina amanya gatula nabo ku tebo ne banyumya emboozi about business and music. Kenzo alina amanya gatula ne Drake mu America ng'avudde Uganda. So that is it. So Kenzo kyawega kyali kirungi nnyo, and ndi we ba flag ya Uganda osobola okuba ng'ogiwanika. Nze wasomani mbere bunyumwerako.